for media yafetu kusensonga nalekerawo teyalekerangaawo buli dakiika yali ajjanga nenze nga sisobola kubanga era nkimanyi ekiddirira bakala bagamba nti waliwo emmozi gye nawirako nti asobola n'okujja ng'ali bwereere bulungi nnyo yajjanga ng'ali bwereere sometimes tunyumiriza era mbadde sinakituukako naye nga yajjanga sometimes ng'ali bwereere abaziga bonna beebasajja ate nga yena limba ora yalina akantu katono kweki era na taata waabwe naye yali andemiddeko naye nga kyekimu naye ate ye nga muzeeyi bitya ye nga tayogera just yakozesa sayini ajja bulungi neyeefula mbu ajja waggulu n'agamba jangu nkwatireko ng'ayagala just ye akunyigire ku kisenge bw'ati ajja si yalina olubuto olunene ajjanga n'alunsaako bw'ati ng'ayagala kunkwatira ku kisenge kale nga sola leekaana kubanga bwe ndeekaana bawansi bagenda vayo bagamba nzaamukutte Abapangisa kufuna kasente jibere kwesaba kali nyabo kampani yasulozanga amayumba yalagawa bavaawo dda naye puli alina kuzina abantu bakozesa Wamato Estates Management wangi wawe nyabo katubanjulire Wamato Estates Management abasangibwa Natete Makai Road ku roundabout ya Mwana Mujimo basobola okuddabiriza ennyumba zo basobola okusololeza abapangisa toddamu na kwemenyera abapangisa abatasasula mbudde ate gwe ayagala okuzimba essimu okuba kuzino wammanga wammasebo bakakase Faba Wamato Estates Management Uganda Limited bokolagana naffe tugenda kwejjusa Wamato Estates Management oli mutoolo naye nduwulira oli mutoolo waawa wa 40 kyenjo gyo 40 kibito kibito batukubirayo amayinja eyo yani nga bakuba 40 batukubirayo amayinja tatuliddayo amanye 40 gundi bayitayo kyakayego ate mwali mukozi abantu be 40 ate nno gwe mulundi gwako tuzuula 40 walungi nno walungi naye batukubirayo amayinja ate kasese kasese temugenda ngayo akasese twagenda okukola naye tebakuba ffe nga SB4 Media waliyo motoka za mpaka babitegeera nawantu okuba amayinja nesaaliyo nanti wali ludda wabaleze nze mbadde eno Kampala no by then wali Saudi Masindi maybe nga ndi Masindi mwaka ki guno omwezi guno guwedde wakoma wodde nakoma mu gwa 8 wano yagala kukwata ku bbeere bbeere ngo lyagaza tumseti ote kukwatako aha kozi gale gwani pankiti erinnya liba just nickname byonna pankiti erinnya si waliwo kulidako erinnya namwe jeriri ewa mwonna pankiti wogera kuti ku tikiti kono noonya pankiti ofuna babameka gye bali waliwo omu yazannyako akazannyo naye bamuyita pankiti nga munauganda yali muyindi eza walikopa mu kazannyo k'abayindi nali ndiina dda lwakyoli nali ndiina tuli ku SB4 Media tugusenga tune pankiti
Quest before me. Kabasongola kali. Kabasongola. Naye pankiti lyenjagala. Tujadde kuyita eri pankiti ale tunakola. Tuli Quest before media tugusa ensonga tubabuuzako yamusenzedde okubeera nga mutulaba tukwaniriza programu yaffe eno. Abaana b'e Saudi tubatumiddeko nnyo. Tuline pankiti ava Saudi asazeewo kujja otunyumizaamu ku byayiseemu Saudi Arabia mu mwaka gumu n'emyezi 9 koze mu bibimba bisatu myezi 10 koze mu bibimba bisatu chuma kino kyasembyeyo agabe teyamalako n'akaaba paka e Uganda abadde alabirira mukadde pankiti nga mwana muto naye emboozi gyagenda okubanga tunyumiza oba oli agwali eyo tujefunamu ekyokuyiga ate era SB4 eri open osobola nga ova mu America noga SB4 nva mu America nekanzi je mbanyumizeyo ku mboozi simanyi lwaki abava mu nsi ezo bo tebagala kutunyumizamu ku stories zaabwe era kiba kitono nnyo baba batono nnyo akutuukirira naye nga wena gy'oli oizoba ng'ova Canada ezokubanga eyo nsi zonna ezovaamu otukwanako kono otunyumizamu ku mboozi tuleeta nnyo emboozi z'ebizibu ate gundi yamutemye ate yamize ebbaafu ate bikoze bitya naye emboozi mulimu abantu abavaayo nga alina byakozeeyo tuyite gainte SB4 navaayo mu America nazimba ekyumba ky'embizi nakola faamu tukoze stories bwezityo naye nga nyongera okujjukiza bannaffe aba Remfi ka app ako soka kozesa okubeera nga osindika akasente gwale emitala w'amawanga oli mu America oli mu UK oli mu Canada nga walagadde okusindika akasente ke Uganda so kubanga osindika school fees basente za business kozesa Remfi kozesa promo code ya SB4 funeko percentage ku sente z'osindika jobo kozesa Remfi wabona bannaffe aba Wamato Estate Management bagamba gwe wano n'amanyumba ennyumba ez'abapangisa naye nga abapangisa bano tebagala kusasula bakozese beekwate beere nga ate bakusololeza akasenteko nga bakakuwa mu bulambalamba babayise ba Wamato Estate Management tulina pankiti wakomawo ddi pankiti komawo mu gwa 8 wangadde mwezi guli ogwedde toki yonna ogireseeko oba tezivaako zo iPhone tezivaako toki iPhone kyedo nayo esa iPhone kulikayo Saudi nvuddeyo munnange Uganda ogiwira bwekwokya eyo kyetya oba kati muwira bannamwe nga bakyogera nammwe nogana nange kasana tuke Uganda nja kyogera nedda munnange eyo kyetya nakyo batoyingiza Saudi wali oyingiza buli lunaku nakyo baba bakuteeka mu buli kimu nga kale nga tokwata kuzizo kale toli waka tobeera waka obeera wa mbeera wanko wanga ojo sinazeeko buzi nzeeko buzi wa anko ozeeko buzi okuvaawa okuva mu kyalo Fort wakoma oba tunogende Fort nasooka nenzija nembeerako wanina ku 2 nengenda mu kyalo kati mu kyalo namaze mwezi gumu kwekudda newaka anko pankiti obera anko tunolaba ote mu kamera ye mbeera anko wange nenze simanyi lwaki kamera zindaga nti olimba mbeera wanko wange yo gozi naye yakuleese yo anko wa boda mubera wa anko wali ate ali bulungi kati wa anko mubeerawo ne mukyala we wa anko tabeerawo talina mukyala ali yekka alina abaana babeerawo mbeera n'abaana be anko wo nga muganda wa dadi wo oba wa mami wo adaddi wange muganda wa dadi wo abeera anko wo nanti ffe tubayita anko pankiti alimba walayi nze bwentyo bwenkuze nga mmanyi nga muganda wa dadi wo ba anko wo oba abeera taata oba abeera anko naye nze mwita anko so kati wooli wazze mu kibuga wazze kukola aba wazze just kukiringirawo wa anko wo mbadde nyina byengobako okuddayo naye mpira sikyayagala kuddayo ate nga oli mubigobako mbadde namaze edda mubigobako mbadde sinabatuuka wala kati nga nsasuddeyo entono naye nga toyagala ate kuddayo kati mpira sikyayagala ate lwaki wasasudde nga toyagala kuddayo nanti nazze nga nkyagala
naye kati bwe ntuusima kati nempya nga sikyagala. Lwaki toyagala kuddayo? Nanti nyina we njagala okulaga kale. Se Saudi. Era mbadde sigenda Saudi. Wadde ogenda wa? Kuwait. Kye kyakujja Saudi? Lwaki toyagala kudda Saudi? Kale nze Saudi sijagala kati. Lwaki? Byenda byemu mbirabye. Kale sigamba mbu buli omu kale bw'ogenda Saudi waliyo ebibi, wabeerayo ebirungi. Tegulayo ebirungi. Alright, ladies and gentlemen, tubanjulira Azul Tour and Travel bakugu mu kuprocessinga travel documents bakuyambako visa processing. Oli musuubuzi oyagala kutandika kusuubula China, Dubai, UK oba mu nsi ez'enjawulo nga America oba Canada, jangu mu Azul Tour and Travels bakuyambeko okwanguyiza visa yo, bakuyambako flight booking, ne bakugobera ne ku passport yo gw'atannagifuna, bapangisa emmotoka ez'abalambuzi, oyagala kufunira air ticket jangu mu Azul Tour and Travel. Olina invitation letter yo oyagala kufunira appointment ku embassy, jangu mu Azul Tour and Travel. Ensonga zonna bazanguya, basangibwa Kyengera ku Kyengera Mall level 1 room 20. Okumanya ebisingawo kuba ku simu 0700 979104 oba 0779531984. Beba Azul Tour and Travel. Pastor Twina Habati akutusako Ayama Wonder Worship Concert. Erugogo Hockey Grounds nga 17 mwezi guno gwe 10/2025 tugenda kuba mu kusinza nga bwe tukoola omwoyo. Awerekeddwa kabasinzi okuva ebweru w'eggwanga nga Bebe Nkululi n'abasinzi abalala nkomuleto. Okuyingira emitwalo 5 ate nga ba VIP ba mitwalo 25 y'emmeeza ya miliyoni 2. Big Twist bako Kibati Tours and Travel destined for greatness. Kati no nga 17 mwezi guno gwe 10 tosubwa okusinza mu Ayama Wonder Worship Concert ne Pastor Twina Habati. Kale nze wembadde tewabadde wabi nnyo naye kale wabadde wabi. Lwaki? Mbadde nabirira mukadde. Omukadde nga tutanga kutuka ku mbazi ya mukadde. Oyina emyaka ngene kapankiti? Nina 2. Wagende Saudi ng'oyina emyaka nga 18? Aba 17 awo. Nga wagenda oli ngenda weze 17. Nga wagenda oli muntu. Nanti nayeyongezaamu emyaka. Kiki ekyakutwala mu kyeyongo oli muto bwoti pankiti? Kiki ekyatwala ku kyeyongo oli muto? Naye byali binsumbuwamu. Biki ku myaka 17? Bibeerawo. Ayi tubuulire. Myaka 17 wagenda ku kyeyo. Waliko mufumbo? Wenayo ku mwana? Kati nga nti no ku myaka 17 ndabanga nina byensumbuwamu nga si bufumbo tolina mwana? Bamenya. Bamenya omukono? Omutima ate omukono. Ani yakumenya? Wabeewo omusajja yamenya. Bamenya just nempya nga sikyebeera. Weya wamu ku kyalo? Yereera wa? Nabeeranga eyo Masindi. Masindi? Wali wamufumbirwa? Saali mufumbo. Just ngo kale boyfriend. Just boyfriend. Yakola kiki kyakumenya omutima? Nekwana mukwano gwange. Ambi. Ya pankiti olimba. For sure. Mole maze na ibanga. Wa mwaka. Gwali mwaka. Wale wacheza wamufunanga wene emyaka nga 14. Teka 16 oba. Kati ne mo datinga. Wabitegera nti yakanye mukwano gwa. Nanti nabidabo. Ote. Kenyini mukwano gwange yali akindaga. Nga kwagerwa omusajja. Ate nga mbeera naye waka.
Mkwano gwo. Ewange. Ewuwo. Miaka 16 wali obera wuwo. Nali mpangisa. Pankito. Miaka 16. Wabi wakango ine miaka emeka? Waba wakango ine miaka. Navayo mu COVID. Desijukira bulungi emyaka. Kande COVID amaze myaka emeka. Wavayo nga COVID atandika ali makati banga awedde. Owokubiri. Nga atandise kale okukendeera muko nezije Kampala. Kati wala myaka nge 3 kwena. Kaba kanajja mu Kampala 2020 nga COVID awe etandise okukendeera. Kati bayo wekibeera nga wava ewaka mu COVID kati twandi wava mu COVID nga awedde wasiwa kati emyaka emeka balena wekimizi wava ewaka kati olina emyaka 2 wava nga avudde waka wava ewaka nga olina emyaka 16 nawepangisa saasooka nempangisa najje ne Kampala kukola ngokolawa saidize nankani bayitangayo ati nerabiddeyo oli okolaki nali nkola waka nga awusigala kayino matu noddayo n'opangisa najja mama wange yasooka naŋŋaana olwo nga njagala okujja e Kampala ali nga mazima mama ngenda oba byonna byoyogedde nze ngenda mama n'agamba kale genda nenzija Kajansi gye nali nkolera nagendayo nenkolayo gyali myezi 3 kale ng'omukazi tansasula kale nga alina ebizibu bingi ewaka ewuwe biki nga tansasula bulungi kati nenkolayo gyali myezi 3 nenkomawo ya myezi 3 yansasulako emitwalo 3 natoloka ku makya nnyo kubanga nasula nga mpakinze ebintu byange n'emisozi wabweru nenkubira anko wange ono wawa nankulabye nemugamba ngenda kujja natolokayo saawa 12 nenzijja nembeera kawa anko wange nembeerawo nengenda saidi z'ekawempe eyo mu mwaka ogwo gwennyini nengenda esaidi z'ekawempe nenkolanga mu Walaji nga tupima nankani nga Uganda Walaje n'obupima mu kacupa nembusiiringa oli najja nabupiikinga nabutwala kati awo nayo nenvaayo nenzirawo era nankulabye awo nenkola mu dduuka nenkolako babbanga nga kyawo naye era tebansasula nentandika ogoba ebintu byogenda ebweru ogwasooka kale nga sirina bulungi ssente biki omukazi nga tayagala kunsasula ssente zange kati awo nembivaamu nensooka nengenda nembeera ku mwanko wange awo e Lubaga oyina ba anko bangi nembeerawo tobanga no anko soko je anko wange waddala azaama akala abo batogedde anko nabayo otegedde abo ba si yoyo anko wange wennyini nembeerayo ku katono kati nenzira Masindi nengenda kukola kati nembeerayo kumpi mwaka mulamba kati awe nafunirayo omusajja kati omusajja yali musajja mukulu yali muvubuka muto nga si mukulu yali muvubuka myaka gyeyo mwezi yali ansinga so nafuna mukwano gwo namudetinga nenkitegeera nenkita kati nange mukwano gwo ali osula naye nabeeranga nga bawefindo wajja okusulayo nga tasulayo ewange yesi yali ankubira bukubizi n'ogendayo kwawe kate mukwano gwe yamusangawo nanti yali amumanyi bakirowooza bubi nno nedda nze kenyini simu ye ng'oli omuwala nga tamanyi bya simu nga nze nga mpangu ntayipingiraako kati ngakuba otayipinga meseji za bbaawo gwe ng'omuddamu ki nze nga nkitwala nga sina era kyannumanga kati ng'omuddamu ki Yes, oli abasindise messages nga yagala kale ngono tamanyi kubiddamu nga tamanyi bisoma kati nganza muyambako kati tugeze namusinga nti I love you nga wali nomdamu sidamu nze mugamba bi byagambye bwati kati ye yamanyi nga baddamu kati akyannuma nnyo kwe kutandika ogobako passport biki
Ninga ali omwagala. Nnyo. Aba mukyawa. Namuto. N'omulekera oli mukwano gwo. Era naye batukudde ne baawukana. N'obudde oluyeka mbakaimbe naye ye waali. Ate olina musajja mulala? Siina. Onoonya? Noonya. Aliwo oyo mukwano gwange era kulengeredde n'angamba that's why I naye nze nagana wenze wendi era otuva wano agenda kutwala osooka olabeyo okulabayo olabeyo si mufumbo olabe embeera ze kitegedde obakoye nakyo ogenda okukolayo kyeka musiraamu tomulaba musiraamu ate nze ndi mukatuliki ajja katulikana Kone kama nda tebakumala ajja ku SB4 media eka musajja naye afuneyo we kado mutasa kwa musajja musiraamu banjagala mukatuliki munna ajja katulikana ajja kufuuka dunya katulikane omala gwe Joseph Katonda yateeka muki mu kantu wako. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akwira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook, oyo mufere si Maama Fiina. So koleke Joseph Kazateka mu kimukantu wako so Joseph mwalu Joseph so kato musemye Ese musajja mubi uyu Marujangu sembera kwa Joseph jangu sembera kwa wane okulala semubi semubi amalabi Koja mugambe jja kuddayo enkya. Olabi. Chichi. So tulina pankicha. Pankiti. Zamuise pankicha. Mukamba. Pankicha. Pankiti. Anyway, Saudi watoke Saudi. Wada ogenza kukola ki? Nagenda kukola mu kiyungu. Twagenda kale batujjeni. Ate byange tebyabaawo nnyo. Mu wiki ng'emu nze nali ntambudde. Bwe twatuuka twasooka kale ne tubeera ku office nga tulina mirimu abantu nga baali bangi nnyo. Ng'ekyolo nga tulimu abantu nga 600. Abantu baali bangi ate nga si office emu nga si bbe. Zaali nnyingi. Nsooka ne tubeerawo kaawe emyezi 2. Kale abantu nga bangi twasooka ne tukaayana mukaawo then kwe kufuna ba boss. Nengenda mu kyumba ekyasooka nenkola gwali mwezi gumu. Kale oli omukazi yansayinga mwezi gumu. Tonanyumya naye empale y'ogikubye. Mbuti nene. Chokoleke. Waave. Jitereze. Biempale. Bazika bateze empale. Nange simanyi nze nagula buguzi. Wagula buguzi nogamba kangendo. Wagula Saudi. Nagula yo. Nagamba kangendo njikube. Nezi empale ziri ko kimanyi ekyo. Zezino. Asize zinaye boyfriend jean. Boyfriend jean zibera nebisawo nga gazino visit. Nennungi zino empale bazikweze ziriko. Simanyi dina gula. Tufuna nawe ntawo zimanyi nnyo. Nena yawe. Yosefu. Abempale zino zimanyi.
amma noge ku office kwaliko abantu bangi bali bangi kati abaana ne basooka ne bakola kensasage ne tufuna ba boss nengenda mu kyumba ekyasooka nenkola oli yali ansayiniza omwezi gumu kala akayumba tekali kabi kali katono nga kalimu abaana batono nga si bangi yasinkira ku machane ndongo mudakiika nga 3 nzenga nkamaliriza omaze kati ne banzizayo ku office nenzira mu nefune ekyumba ekirala ne bansayininga jali myezi 3 nenjikola kale kyo mu kusooka kyali kibibwe batyo kale ng'omukazi nga tayagala kulaba ng'otudde naye nenguma nga temuli mmere nga tekuli buli kimu waliwo ensiiba njala nenjisula kati awo nenkola emyezi gyali 3 nenzirayo kati era nenzira ku office nesooka nemalayo mwezi gumu nga sikola nanti nga bantu bangi kati nenfuna oyo mukadde naye ng'oli omukadde muganda wange abeera wamu kale tatambula takola ki wakubeera nga musajja mukazi yali mukazi abeera ojesi wakunaaza wakukola ki nga gwokeera ku makya n'omutwala mu kiyigo n'omunaaza n'omwambaza n'omusiiga ebizigo n'omuliisa nga bebi nga ye kale tasobola kukwata ekintu abeera ng'akankana kale kyasooka nekintuluganya kale nekinnumamuko nakaabanga nakeranga ku makya nempulira nga nfa naye nentuuka obudde nemukwasaganyanga mpola mpola omumanyiira n'otuuka obudde nemumanyiira omulabiridde ebbanga ki mwaka gumu n'emyezi 3 naguma mwaka gumu n'emyezi 3 nanti ekyaliwo wali ejesi nga ndabirira mukadde eka naye era nga kale ng'obeerawo ng'omanyi omuntu omukadde nga gwe buli kaseera obeera mu mazzi buli dakiika obeera mu mazzi ng'omunaaza abalina okulaba buli kaseera obeera nanti abeera awunya ng'olina omunaaza buli dakiika kumugyamu pampa buli kaseera yagage nga gayitamu ekitegeeza atasobola nadde okusiba nga tasiba oli omukadde ng'owakamalawo oti omunaaza naddamu bw'ottaaya ng'omuteeka mu pampa ng'agateeka wansi n'oddamu n'omusaayi nga si munene nnyo kaali katono naye nga kazitowa nga mu mwambaza tolina akuyambako nti akusitulirako nga nze nzekka nankanya amusitula naye ng'omugongo gubeera gunnuma nentuka obudde nengamba owayi ate nga waliwo omuvubuka naye ng'amalako emirembe omuvubuka nga oyogedde ku muvubuka n'osanyuka nenda sisanyuse yali amalako emirembe oyo muvubuka kale baaliwo bangi baaliwo bavubuka baali 3 nga babeerawo kubanga omukazi yali azaala abaana bangi oli gwendabirira kale bamuleeta bulezi muganda we yali abeera wa muganda we naye ng'oli omukazi nyini maka nga alina abaana baali oba 8 ewaka nga babeerawo abavubuka 3 n'abawala 2 kati omu yalina emyaka nga 27 oba 27 oba 25 awo kale yali muto mukkoye kati lwali lumu nga sina simu esimu yange yali efudde kati nemugamba njagala airtime kati kwe kungamba kale nga tamanyi kigambo airtime nenkyogera mu lwabu nemugamba njagala bitaaka na kale naye nga atabitegera bulungi nangamba kati kozesa esimu yange nemugamba kale nagimpaako ntamanyi ye nga ayagala kunfunirako awo kati ye kale nensindikira bewaka message kale nga bo bamanya bumukyalo budakiika babeera nga basindika message ng'abeera akuyita nagamba be wamwe biki kati natandika okubeera nga ŋŋamba bw'obanga olina kyoyagala kyonna ng'oŋŋambanga nemugambe kale tewali buzibu kati lwali lunaku lumu kale nga kale awo ewaka twabeerangawo bawala baali 2 abakozi kati nemperekerako omuwala omu ng'atwalayo kasasiri ewabwetu kati omuvuka yalinga mu kayumba awo kale nga bazanyiramu bigeemu byabwe biki nze nesigala ku geti oli ye n'afuluma n'agenda kati bwe nali nze nsigadde ku geti n'anengera bwe yanengera nangamba kati n'afulumamu n'atandika okuntunulira nnyo ng'aseka nze nemutunulira mulundi bulunze neva nenzigyayo amaaso engamba naye kiki oba kiki kyabala kati obudde bw'okwebaka nengene neneebaka kati nanti nze gye nasulanga omukadde oli nga ye tayagala olugi olugalewo akaaba bw'oluggalawo kati nali nga sinaba kwebaka ndi awo kale esimu yange olunga sirina simu ndi awo jesi nga neebaseemuko nga sina nakwebaka ngenda olaba omusajja ngazze
nasooka n'alingiza ekiro saali musawa nga mukaaga n'andingiza nensituka nnyo speed nnyo kubanga nali nyambadde kasiteteyi nga kampi nenzuukuka bwenti nenyimirira naddayo ettala yaliko teyaliiko just ezo mu kolido ze zaaliko kale ng'osalengera omuntu nandengera nangamba bampitanga Mutaiba ng'erinnya yange tebalimanyi lyogera ne bampitanga kozi yali linnya ki pankiti nga tebalimanyi kati mu pankiti nga bo balita Mutaiba bampitanga Mutaiba oba Mutiva kati nambuuza enti nami ne mugamba ayiwana nami naddayo olwo nga kitegeezo weebase ne mugamba neebase naddayo kati neezawo neneebaka dakiika emu addamu akomawo andingiza nenze nenga mpina yono kiki kyabala neneebika bulungi neneebikira ddala kati dakiika ng'emu neyitako naddamu n'akomawo naddamu n'akomawo nangamba Mutaiba sooka ojje nenzuukuka neteekako ekyabaayo awo wansi nambuuza mbu I want something ne mugamba kiki oyagala something which something nangamba mbu njagala something abanja yali muluma ngala byakule gwali wafumba nemubuuza nanengeza nagamba ekyo leke ngagala bwati ekyo nangamba nze njagala ekyo leke ngasonga wange ewange mu buliri bwo ngasonga wano nangamba njagala ekyo ne mugamba kiriwa nakisongako kyali awo kungulu nedda nali nyambadde jesi ye nga ayagala ekintu nayangamba njagala ekyo I want something ne mugamba sirina kyenkuwa ne mugamba nze najja kukola sirina kyenkuwa nangamba kale mpaako kiiso ddeyo ne mugamba sirina kyenkuwa ne mugamba sooka ompe ssente now you're talking ne mugamba sooka bw'oba oyagala ekintu mpa ssente nkuweeko ate yaziyina nga naye nga bamusuze ewaabwe yali tayina baali baavu kati omusajja oba yakiraba waliwo wayambala osanga tayambale nakiraba nga kiri awo nali nyambadde kateteeyi ngamba bagedde wamalawokko nanti nze nali nyambala mpale bulegging nga sambala ngoye endala wayambala nze legging nayambalanga uniform saazambalanga kitegeeza nga kibeerawo kugundi yali agala nnyo akabina yayagalanga nnyo akabina ate obudde nali munene ati okoze munene ng'olinako figa kati ekifireka kye kyamusikirizanga biki ebyo naye nga oba wasibanga yambanga mpale naye nga nnene nga bwenti naye kale ng'ekwatamuko ku kabina bweti kati ekyo ng'abeera ng'akutunuulira obeera ng'otambula n'akujja akagere mpaka eno ku kaviiri kati awo ekyo olunaku kale naddayo olala era nadda yansanga nga ndi mu kigo ndi mu kunaaba ye nga takonkona ajja ng'agulawo akimanyi nga ggwe kennyini wekiminizi yakiraba teyakiraba ate nga kusanze waliwo nabayenda mu abaaya nali sinabira mu abaaya nate olwo gwali gwakubiri ngajja ye wonna wakusanga andi kola weyagira mukirabiro ng'onaaba nakuba olugi najja teyakulaba bwereerewo nanti nakola bwenti nenkutama oyinza okikola leeti nga nanti ye yajja n'agulawo buzi nga kale nze nali ndowooza muwala oli kennyini gwe mbeera naye ngenda omula ne mugamba nawe bukiki ogenda kundeetera obuzibu n'agamba Mutaiba something I want something ne mugamba sigenda kikuwa awo nenzijjako ekintu nenkyesiba kale ng'ayagala nnyo okulwana ne mugamba nze ngenda leekaana nno kati awo naddayo era ye buddakiika wonna waakusanga ajja n'akuba akabina n'akusanga wali wewamugamba nti mpa ssente talina kyeyayogera teyakuwa teyampa nagala bugenzi maybe waliwo olulala bwe yajja era najja era nansanga nga neebase yaziga abantu bonna beebase sawa nga mukaaga awo najja n'akuzuukusa kati awo nasula obeerawo nga weebase ogenda owulira omuntu ng'akunyonyogira bwati owulira ng'akunyonyogira mukwambala mukwebaka oba osula mu ngoye oba nasulanga mu ngoye
nga nyambala empale nebaka naye nga sometimes obo yambadde bike ayo just yajja nakunyonyogera bwati owuli obuntu nga bukuyitamu nozuuka nomugamba naye gwe kiki mbunjagala Samsung nemugamba mpa sente olwasooka yampa $10,000 yampa $10,000 yakuwe 10 n'omujjamu samuwa walaiwa samuwa $10,000 naawe kati $10,000 singa yampa akakadde kamu for sure yamba $10,000 jali wamusaba $10,000 n'agikuwa just yajja wuzi nagamba zino ze ninako naye nja kwongera nemugamba gwegenda kati omukadde bwe yalekanira kati we yalekwa n'olikwata nendikwata ate nandiriganye kati nakola atya nemugamba kale nca komawo olulala bwenti nga amulimbanga nagenda bugenzi bwatyo nemuhahaga kyokka kubanga omukadde yaliwo nasulanga n'omukadde nomuhahaga anti ampadde 10 ate tamuwadde kakiisi nali bane banki tu ojwa sikulimba samuwa na kwechanga nze ntambule mwe chamanyi abawalabu uyakusanga ngo tambula nakona kabinga ya kukonako mbuno nomuwa just haga natokota ko yadde kabina just yakwata ko bwate kanti go mwana bumulabe duka ye ayinza nokula wati nayimirawo namalirawo kale kiteweza omwahaga nakola nze samulabako samulaba naye nga oyinza okusanga yamala kati wabijja wanti nno akola bulabe bwati nagirirawo nanti abalala bawala babeera bakugamba nanti mubeeramu ne gurupu bakadama ng'oli akunyumizaako nagamba kino na kino kati wamuwa yakuwa $10,000 n'agenda bugenzi bwati namuwahaga n'agenda era olulala naddamu n'akomawo nengamba sooka okumeko omukadde gyali alaba nanti nze nasulanga n'omukadde kubanga yoli omukadde yabeera akulaba kubanga teyayogeranga bambi tiwimale mutya waki naye nga tawulira naye just ye bwakulaba kamiramu namukadde namusabuliramu tayogera yali tayogera bambi nabwe wamukubanga oli omukadde nga tayogera wamukubako yali apama nnyo ng'oli omukadde akisusa waliwo naye obudde bwe yakabanga oba yali alwadde biki ng'omukadde akaaba asula akaba asiba akaba ye nga yebakira sayidi emu buli kaseera yali agamba jangu onkyuse jangu nga mpulira obusungu nga bunnuma aba wakatulako bwoti osuze tewebasi n'akugamba jangu onkyuse buli dakiika ye aba ayagala omukyuse ate nga sayidi emu yokka gye yeebakiramu kati awo namusunanga ne ngamba wange nze toddamu kummanyiira takaaba oli nobwomukuba oba yali abadde kiki nga tawulira bulumi nebwomunanga va ku muntu ng'apamye n'ajjayo n'ageesiga yenna ku face nga tadde yenna ku lipstick yenna kati awo nafulinanga obusungu nange musunamuko muwamu olungi kati ono bwe yajja nga linda mukadde akyalaba n'addayo nanti awo kati teyadda n'alekeraawo teyalekeranga awo buli dakiika yali ajjanga naye nze nga sisobola kubanga era nkimanyi ekiddirira bakala bagamba nti waliwo embozi gye nawulirako nti asobola n'okujja ng'ali bwereere bulungi nnyo yajjanga ng'ali bwereere sometimes tunyumiriza era mbadde sinakituukako naye nga yajjanga sometimes ng'ali bwereere abaziga bonna beebasajja ate nga yena limba ora yalina akantu katono kali katono sometimes yajjanga ng'ali bwereere nga talina kyayambadde nanti akimanye wakati wali bonna babeera beebase wali wajjanga emisana saawa nga 8 nanti bonna babeera beebase ajja ng'ali bukunya ng'abo yazaalibwa misana tuku n'okalaba bulungi nnyo najja n'akugamba sooka ojje n'agamba jangu wansi osange wansi ng'ayagalayo mu luumu ye naye ngamba kale nzijja naye nga sijja n'addamu n'akomawo waggulu ng'ali bukunya ye byenna yina nga bwe olwoka mwatabo tunuka kuba
twakubako saka kubako nakakwatako saka kwatako for sure saka kwatako kadi womubuuko otya just naberanga ngamubuza abuze era kyekyansi jayo kweki era na tata waabo naye yali andemiddeko naye nga kyekimu naye ate ye nga muzeeyi bitya ngagamba ataye ye nga tayogera just yakozesa sayini ajja bulungi neyeefula mbu ajja waggulu n'agamba jangu nkwatireko ng'ayagala just ye akunyigire ku kisenge bw'ati ajja si yalina olubuto olunene ajjanga n'alunsaako bw'ati ng'ayagala kunkwatira ku kisenge kale nga sola leekaana kubanga bwe ndeekaana bawansi bagenda vayo bagamba nzaamukutte nga sisobola kunyiga kintu kyonna wabeerangawo nalwonyigirako n'akunyigira kuba n'agamba sooka ojje nkwatireko wano ng'abeera ng'akwata sometimes walunaku lumu yali alidde emmere kale nga bubatuula wamu awo kati nampita nangamba sooka ojja ogyeko ebintu ngenda okujja nga nsanga yenga naye yeetadde bw'ati ng'ona olugoye yalusitudde ate waggulu nga gonna agantu gali wansi n'ogalaba nagalaba naye nga gabulaaka si beeru baali beeru naye nga akantu kabulaaka tata n'omwana niye yali asinga ate akoleko omuvuka kaali ka brown naye nga go gatata gali ga bulaaka zigizigizigi kijja ki byonna nga bya bulaaka naye nga balina omuntu mutono tata n'omwana yali asinga obunene bonna benkana wakubanga bonna beera butono wakuba kale ak'omuvubuka kabeerako nga kayimiridde wakuba kana akono kaba kagwamu amaanyi tata mukugwamu amaanyi ye era naye ng'akyayagala yali ayagala just mulabe mbwoba nange oba yali alowooza mbu ngenda mugamba jangu tugende simanyi kubanga ye nagasanga gonna agatadde nga ye talinako yadde nga just atudde awo n'olaba buli kimu nakiranga n'ogenda bugenzi najjako ebintu just nateekayo eriiso limu nenzijjayo nenzijjako ebintu bye yali antumye nengenda kadi naye akumalangako emirembe ng'oggyeko kunyigera ku kisenge oba sometimes nakukuuma ng'ova wansi nayimirira awo nga ye kale nga akasolo ke kennyini okalaba kubanga baasibwa ati ekinanka kyabwe n'ebigawundi byabwe ebiteeteeyi n'ayagala omulabe naye nze neweefula nga tolina kyolaba nga ye jasa yagala mulaba bulabe nga ayagala mulaba mwala bumulabe edduka muntu mubi nnyo kati wavaayo nga tewali kyokoze yadde empisa embi tewali kinakola kubanga banjagalanga nnyo abawala ye nga bo tebamanyi kyempitamu ate n'abawala balina emizeezeze nze munaye tebampisa bubi batugamba nti abawala nabo balina emizeezeze olaba jasi buli omu kale wekangambe mukisa gwa muntu buli omu alina mukisa gwe sigamba mbu buli omu agenda sawudi yabonaabona wavaayo otya wasomokayo otya nanti nze bwe nalaba kale omuvuka yali amazeeko nnyo emirembe wali olunaku lumu bwe yajja ng'omukadde naye nga kwali kale olunaku yali mukadde nga mulwadde kale ng'akaaba nnyo kale nga tasaana awulira amatu ge nga tegawulira ye omuvuka bw'ate ajja yajja bulungi nansanga neebase nali nyambadde kabayika kange nno omukazi wadde na misana nno olwegulawo nga bonna tebaliiwo kale omusajja ajja n'akwatira ku buliri ne tulwanira ku buliri ne mugamba munnaye ng'omukazi wuyo agenda kukulaba omukadde nangamba nedda just dakiika emu just mpaako dakiika emu ne mugamba sijja kukwako omusajja n'akwatira ku katanda awo nnyo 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 akatanda ne kamenyeka n'omumenyeka nga tulwana naye ate omuwa era saamuwa kubanga nali nyambadde bayika nagezaako n'ogitambula nekapasuka nekikolanyo nekapasuka naye nga ye yakasika nnyo muno nekapasuka eyo omuvubuka mbu nekapasuka nera n'atakikola nanti nali nyambadde bayika munda nga atadde munyika ano gaye kakamala nekapasuka kapasuka naye nga era saamuwaako kubanga omukadde yaliwo n'omuwala nga gwenkola naye nga mwali nga tabalaba muwala yali abeera mu luumu ye nga kale nga ye agalawo olwo walubuuka otya nalubuuka munnange ye oli omuvuka yali mugezi nnyo nga tajja abantu kwebali mu kulwanagana n'amala n'afuna bufulumyera twasooka ne tubeerawo kawo ne twalwana n'okumala kumpa essaawa nnamba nga gye tuli ayagala muweeko neŋŋaana era yamalirako awo nze namulaba sikitegedde yamala
ngireza katera gosobola nze nkugambye baleera abawalabu ye ne bwakukwatako bwati asobola okumala eza yayoza bayika yagiyuza nanti ng'ayagala yingira alinganga Yosefu alinga Josefu nze sawa 15 ate gwe omutolo omumanyi omutolo soka mubuulire omutolo oyo omutolo mubuulire gwe muleke naawe aye batugamba nti abatolo nze sawa 15 omutolo omusoga otuuka wali n'ogamba munaye ndeka ndeka ajja tunyumiza n'ogamba ndeka awakana awakana gwe tonsobola takusobola ani akusobola tewali so kati wavaayo otya like wangaye nti bwakaaba ne bakuta tebanta kubanga nasooka ne mbagamba njagala genda kati omusajja n'angamba kugeza obagambe buno oyagala genda ngenda bagamba mbuwankwata ono muvubuka kennyini ono n'angamba bwe mbagamba mbuno mbuye agenda bagamba mbunze kennyini abadde akola ki amwetega ate nga mbadde njagala mmukwata kati awo nekinzibuwalira nnyo nga ate nga mpulira nkooye omusajja buli kaseera abeera ajja buli kaseera ye nga obeera webase buli kaseera kale nengamba kati nkoze ntyawo nensooka kale nembirawo ku buli bweŋŋamba okukyogera nga ngamba gegeza okyogere era kale olunaku lwakeera lumu nengamba kati neŋŋaana okukola n'omukadde neŋŋaana nembeera nga nebase nebagamba ndi mulwadde nembeera nnyo nga mulwadde nga saagala kuva mu buliri ngaomukadde simunaazanga basanga kerini nga yeepamidde ng'aliawo nga tesimukutteeko era nensooka nemalawo myezi 2 bagamba kati sooka otuwa obudde biki mwezi gumu tugenda kukola kitugenda kukuta era omuvubuka nangamba gwegeza ove wano kale nze nga simuddamu nensirika lwali lunaku lumu mu mwezi gwa 7 awo nembalima nemagamba dadi wange mulwadde ali bubi nnyo nenfuna ekifaananyi ku tiktok omusajja bamutaddeko oxygen biki buli kimu nenkibalaga nengamba dadi wange afa ate nga njagala genda nebasooka nebagaana nebagamba nedda sooka okuumeko olimba dadi wo si mulwadde nebagamba dadi wange mulwadde nenkuya office beitha office ye bwobeera mu kiyumba tekufaako maybe gwe nga gwe kennyini weetutteyo awo tebakulinako obuzibu naye nga bo bajje babakunoone biki nembakubira nebagaana nze nga mpulira kale omusajja amazeeko emirimu bagenda n'okuntuusako obulabe olaba bwakwebakako nofuna olubuto naye beitha abo abaana bafunya ddala embuto abana be Saudi bazifuna ne ku office yaffe gye bali abaana oli avayo ng'ali lubuto n'azaalirawo wakumutera n'obutalufuna nanti saamu wakozesanga gundi nanti saamu waako so wava Saudi nga totera gwe wadde sina gwe nawaako olaba nini weesekerera saamu waako nedda saamu waako nedda singa kati singa ndi lubuto kati abagamba kati oli boyfriend we yakufunisa olubuto aliwo gwe wakyawa yagala mukwano saamu waako naye ekitegezo oli virgin ndi virgin bwe ate nga bakukaayanya kati kiki nze ndi virgin sibaako ekityo ogenda kumpameka nga bw'ogisangako nanti gwe bagambye oyagala mbeera gweyogera eyange njitunda meka obukadde 2 nanti kati awo omala obukadde 2 bwamukwata miliyoni 2 miliyoni 2 kaddobi naye musaleko nawe miliyoni 2 ng'ogula ki kale kamu kitundu va mu bukadde obwo simanya mitwalo 5 yozuku ago matono maama ngwolwo ki ago matono kubanga yange ndudde nayo myaka meka kuva mbuto kuva buto ali nayo nga ndi nayo njiye kuumidde omusajja agenda okumpasa sikulimba bwoba oyagala kakasa tugende
Yozefu nno kamera tuzikuume wala yazikumbebbe Yozefu omutuukirivu so nokupira office esimu ne bagaana kati kwe kulimbako awalimba gamba daddi wange mulwadde kale bambi tebaali babi tebangamba nsooke mbagumikizemu omwezi gundi bagamba nedda sisobola kubanga obudde omuvuka yangamba kubanga ogenda kati olwo nga maze otegeera mbungenda bamugambye mbuno ono agambye agala agenda ewaabwe biki kale nanti bamanya bawalabu batuula wamu ne batandika okunyuma kati najja nangamba ogenda oŋŋamba olunaku lwogenderamu ayagala mbuze muweeko nga sinabagenda omuvubuka nga ayagala muweeko neŋŋamba kale nja kukugamba era olunaku olwennyini saamugamba yalaba bulabi nga bagamba mbuleera agenda najje waggulu nanga lwaki tewangambye n'ayomba nnyo nemugamba zesi nze munaye mbadde siinaako ddata nenga mbadde siinaako obudde bwakukubira ne banzizaayo ku ofiisi bwe batyo bwe banzizaayo kati awo ku ofiisi nembeerako kumpi nga mu mwezi gumu naye era nabo nga baganye okumpa nankani tiketi nga baganye nga bagala nsooke malirize emyaka gyange naye olwogaa nti ku ofiisi awo naweera waliwo abatawaanya batya abaana bakola ki besaba beerawo gye bali tebakusaba ku ofiisi abaana babeera bangi twali baana bangi nnyo so boto n'okomawo Uganda ne banzikiriza nenkomawo nenzira kyokka toyagala kuddayo ebbanga lyewamala ng'okola sente wazisanga wakolamu ki sente bazirya munaye nemba buli muntu ava Saudi sente bazirya munaye ne bazirya munaye tosanga ani yazirya wavanga ne what break nga bawo wamusha kati ani yazirya bazirya bani era sente bwe najja nabo era bwe bani abazirya boyfriend muntu yazirya wamujja ku TikTok Facebook muntu munaye gwe nali ziweereza nga wa famire yo kale saazisangako nze najja nazo zeezo zennyina akati zolyako zenninako era sina kinakolako etezo omuntu wakubuuza nti Saudi wakolayo ki sina kinakolayo era sina kinajja ozo gulayo empale nagulako ente bambi omukulu kankukubireko dakika 5 kankubireko mu dakika 5 we wagulako mpale n'ente nagulako ente zokka olinayo ente ente kyokka kyenafunayo kyekyobugaga kyennina ente mmeka zaali 2 gyeziri ziwaganawe nga gyeziri nanti bwe mbadde mukyali waka era kati nejjusa singa sente zange nasinikiranga mama wange nandizisanze akasa wagulayo ente esobola zirunda mpola mpola ziri era ziri lubuto bagamba okuwaka ziri nagula nkulu naye nga emyezi gyonna gisigadde tewali era bwe najja nabwo bwekka bwe nnina era bwe njagala kuddayo era mbadde njagala kuddayo naye nina omusajja ngamba Joseph ofunye omusajja tosobola mulekawo ngamba Joseph kati tosobola mulekawo nsobola mulekawo kati muleka ku Joseph abantu ng'asinga omukwano kimanya nga bebi amwagala nnyo kyeka inayo omukazi tolaba lwaki oba weekweka jangu nkwate kukalira okulabe wumalu Joseph ala takwagala nanti kati kyeka tonjagala obwo takwagala kati Joseph jangu ofuja mukyala akakolaga mu bantu ndi mukyala otakwekwese obuwa omudduka sooka ojje
Jangu. Sibya kamera baraga ndi ya kamera. Ngenda kwekubira akalango no. Kale tunuze eno kale. Tunuze eno. Kabada tunuze eno. Tunuze eno kamada. Zezo jangu sibya kamera. Jangu nawe. Kati ngenda kwekubira akalango no musajja omulala. Nedda. Kamada tunuze eri. Takwagala katanjagala ngenda funayo omulala. Jangu kyeka inayo omukazi omulala tayagala bamulabe. Nedda kamera yo jimpe wano. Jimpe wano. Yete. Takwagala. Tanjagadde bambi. Ate kati ama ofunye omuntu. Takuswaza mu bantu. Sazeewo okumulaga abantu. Nange nkulaga abantu. Jangu nkulaga abantu nabe waka bagenda kukulaba. Wamagwe mugambe. Omalu Joseph amato mwagadde? Jangu. Lwaki oyina omukyala mubuuze ebibuuzo bibyo yaga. Oyina omukyala? Nanti kati lwaki otya? Nanti jangu abantu nsooke ndumya abantu. Jangu olumya abantu munno kati olina exo oli owegundi. Jangu tusooke ndumye ku bantu. Bamuyitani koze exo? Saga muntu. Joseph jangu tulumye exo oli. Jangu tulumye munna. Gabalowooza nti nno. Jangu tulumye abasajja. Joseph taliiwo. Bannaye. Anjagala kuteka. Laba, yoyo no gobadde ganda agenda kugana okugenda egundi bw'ofunye omusajja. Kati kanfuna omulala, kankubira omulala. Bannange mukyalo n'anoonya. Noonya munnange, noonya musajja. Ate gwe edita. Abo tegeza n'obutabisiza n'ebisala. Munayo bannoonya. Olanya musajja ng'ali ate. Ngata takuswaza mu bantu. Ngatanswaza. Ngata kusola kwekweka. Ngatasola kunekweka. Kati Joseph yagamba njagala yenga tayagala kujja. Jangu nanti abantu bakulabeko. Nandi mukwate ko wuya zimukwate. Ayinga kutemboka agenda kukuba. Ate ensonyi zaki? Nange nina. Jangu. Nona alina ensonyi. Ye mboko yaki agenda mukuba. Teka aganye. Munaye wama noonya. Noonya musajja. Aha musajja ngali ate. Musajja yina. Naye nga musajja agenda okunjagala nga bwendi. Nga tatya kamera. Ngosobola omuposera ku TikTok. Oba kitegeera. Oyo twamutadde. Tayagala mwana wattu agenda mulumya. Yaganye. So, kati omuntu wajjamu nimba okusangana nga pankiti oyo omumpe. Ng'omuntu. Nanti kati oganye. Oganye naawe kati tukwakala kajjasa. Omuntu guteje tukuba. Mtu akukwana naye akutemba oko kwisente. Ni alafu n'omusajja gwegenda okulumisa. Edda kamera giteeke eno kunzi. Tetumbalaga kati tuli serious. Tetumbalaga. Ebeerawo bwati. Ate kamera weyengo yeeri. Kamera gikwate gitembe. Nanti olake njagala abantu bakulabe. Njagala n'oli naye kennyini ayansawe naye akulabe. Yalabe. Eyo. Weya gitunuze eri. Nenda kama tokyusa kamera. Tokyusa kamera. Tasa kunjagala bambi. Mama before nze nkubira akalango. Amakala kukubira akalango. Aba nkubira akalango. Just come on Joseph. Just kujabuza omwala nawo ngante munayi. Omuleleko. Yeye mukwata ku bwoti baby nkwagala. Yes n'abantu bakulabe kutumyeko kuba yaye munna. Na kamera nga kweri. Nenda kamera sembera yeri. Nedda kamera yotabirako yes. Kenkwate nene ebiye. Yes before oteka kembera. Akalunkukoze eki. Yagaliza nawo. Olunajagala wama. Oluna takwagala bireke. Omuntu anjagala mba mulaba. Obo mulaba. Omuntu wata kwagala era obo mulabirawo. Olabye.
Naga ogenda funa. Ngenda funa wama. Ngenda funa omusajja. Njagala omusajja omulungi. Ananjagala. Ngatasobola kwekweka. Ngatasobola kunekweka. Nga muka TikTok okulayi bulungi nnyo. Nga mutambulako naye. Atagenda kulimbalimba. Nkoyo abayaayi. Batufeze nnyo. Kunsi kuno. Abayaayi bagadde kuno nabawuliramu. Buli kimu mukirabe. Buli kimu nkirabe ku myaka yange emito. Anyway, ayagala Punkity kikyomalo. Bamaze ku myaka yange. Nze nkutadde olunava mba tukulemesa. Kiri simba. Nze saawa zino nowota mukyala wange nalo nkatula wano nenkola program sanswaza mwagala. Uno jangu wano. Jangu kusituleko no. Jangu akusituleko. Tenda kwatira kama kasawo mungu. Jangu kusituleko bina. Aja kusiba ku musibi ngato kusiba. Design. Nsagala kusiba. Jangu. Aja kusiba gagire. Baby jangu. Aina omusajja zao tona kyo muganga. Munaye ajje munaye musituleko baba yagala. Kuira datereza sound kuluna jato. Jangu munange. Baby omulungi jangu. Naye nkubulire va ku basajja bano. Tujja funa omusajja ategerekeka, musajja omulungi, musajja nga tagenda kukweka mu bantu. Awositegi. Omuntu anajja n'ewaffe munaye ne bamulabako. Alasoka bakojja oyo gwoli naye. Kojja munaye ambeereddewo naye maama. Aho malumvaako. Kobezi Joseph mvaako. Joseph. Afuniddewo erinnya ly'okumwana. Omwana bajja kamulongoosa baba. Ajja tuuka ekiseera akafaanane. Ndi akafaanane ennaku zino. Bula abantu. Bwana Jose yaganye oyo tanjagala muleke oyo tumwesonyiwe dda mwesonyiwe jafuna mu noli n'empeta zizo nawe tulima tutulina musajja nedda jesi zino za kwambala mu jesi nze sina musajja wamaze sina musajja ate empeta za jesi kwambala muko. Anyway, Punkity ayagala musajja ava Saudi ali virgin. Aina nga bwakongedde naye kawuli ava Saudi ali virgin talanga ku musajja anoonya musajja abadde Saudi nga abasajja bamusumbuwa babanga amusumbuwa omwana nga amusumbuwa era lumu omwana yayuliza bugundi ye bokisaye bagita bokisa bayika najikota najiyuza naye nagamba sijja kuwa kanekuume omusajja yenna nga oli eyo gwo gabadde yeekuumidde jangu mga box kange mwini box yange ronye namba yange mwini box yange nze nkuwe Punkity siwe kiri nanga kuleka yombe Saudi naye navaayo abale kutukyalira kati nsabira abo bonna abo bonna bagamba mbunni mu Saudi nedda mulimu abeera ne chance ye so obaka bo ayagala okugenda ekitegezo songa nti genda muna yagende mulimu abeera ne mukisa gwe sigamba mulimu bagenda yagenda kufa oba mbu bagenda mutulugunya nedda nze tebantulugunyizaako era nvuddeyo ndi bulungi yes bwabaddewo ng'omukadde kale nga nsumbwa baba nga nsumbu naye nga abantu tewabadde wabi wabadde walungi. Anyway, kwesi before media tugusa ensonga tubadde ne Punkity single lady na virgin Punkity virgin gali mayo kati onakosa linya lya da virgin Punkity so atutaka akasente bannaffe aba Remfy baga nti gwe wonna ayagala okusibanga osindika akasente okuva mu nsi ez'Ebulaaya downloading app ya Remfy kozesa promo code ya SB4 osindika akasente ko wano e Uganda bannaffe aba Wamato Estate Management bagamba nti gwe wonna nga olina ennyumba ez'abapangisa naye nga abapangisa bano tebagala kukusasula ssente bakwase contract eyo babeerenga bakubanjiza abapangisa babeerenga bakuwa akasente ko mu budde okole ate bigenda mu maaso babasiba Wamato basangwa wona tete ku Makai Road wana naffe aba Azul Tours and Travel bo basangibwa Kyengera ekizimbe kya Kyengera Mall tubadde ne Punkity da virgin galo mubeere bulungi mweraba.
Pastor Twina Habati akutusako Ayama Wonder Worship Concert. Lugogo Hockey Grounds nga 17 mwezi guno gwe 10/2025 tugenda kuba mu kusinza nga bwe tukowola omwoyo awerekeddwa k'abasinzi okuva ebweru w'eggwanga nga Bebe Nkululi n'abasinzi abalala nkomuleto okuyingira emitwalo 5 ate nga ba VIP ba mitwalo 25 y'emmeeza ya miliyoni 2 Big Twist baako Kibati Tours and Travel destined for greatness kati no nga 17 mwezi guno gwe 10 tosubwa okusinza mu Ayama Wonder Worship Concert ne Pastor Twina Habati.